Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Owekitiibwa Allah tumwebaza akyatuwadde obuwangaazi, tumusaba sso okusaasira n'ebyengera ku mbaka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tukyagenda ddala mu maaso n'omusomo gwaffe ogw'ekitiibwa ogwa buku Iqra. Tuli mu Yasaruna. Naam, audhu billahi minash shaitani rajim. Agamba sheekhe nti singa osanga ennyukuta bweti, jjukira ennyukuta eno bagiyita haau. Kati haau eno ng'erina akabonero kano wansi, kano twakasoma dda, twakasoma dda kakasora maddi kano. Twagamba nti kakola omulimu gwe gumu nga yaau gwekola ng'ewangaaza, naye ko tekeetaaga kasora nga yaau weegyetaaga ku nnyukuta gy'egenda okuwangaaza. Kigala twagamba nti yaau okuwangaaza ennyukuta yonna eteekwa okuba ng'erina kasora. Okitegedde? Kyokka ate kano ko mwana wattu ko tekeetaaga kasra, kasita bakatuuza ku nnyukuta pa kawangaaza nga bw'olaba ya weekola ki, weewangaaza. So ennyukuta eno ng'eri yokka bagiwandiika bwe bati, bwe baba bagenda giyunga mu kigambo wakati bagiwandiika bwe bati. Kati kino kiri hi kye kimu ne kino hi, okiraba, era kye kimu ne kino, era y'emu y'eno. Wano bagiwandiika ku nkomerero. Tugambye buno twabusoma dda, buno bu dash dash buno butegeeza nnyukuta yonna. Kitegeeza nti ennyukuta yonna gye babeera batadde wano ne bayungako ki haau. So kati eno haau n'eno haau, hakadha n'eno. Okitegedde? So bino byonna biri hi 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 hi, ozabye zonna kye kimu, zonna bazikozesa mu Quran, bazikozesa era ojja zisanga, wabula zonna ziri ki, zonna haau. Okitegedde? Naye emphasis ebadde kano kakasora maddi kano, ko kawangaaza nga kali kali ka fatha maddi bakola ki, bwe kawangaala nga kali waggulu. Okitegedde? So ntuba nga tuyina ha la ka, halaka, na ha ra, nahara, la fi ewangala, fa ewangala lwaki erina kasa ate maaso waliyo yaau, nekiba nga kiwangala nti la fi. Okitegedde? Then maaso ne bakuwa haau eya kasra, nekibeera la fiihi, la fiihi. Towangala nnyo nti la fiihi, nedda, gamba nti la fiihi, la fiihi. Okitegedde? La fiihi bwe kityo. Ha dhi hi, hadhihi, hadhihi. Okirabye? Ha ma za, hamaza, sha hi da, shahida, wa bi hi, wa bihi. Okalabye? Wa bihi, fa ka ri ha, fakariha. Tewali kuwangala awo. Fakariha, fakariha. Okitegedde? Kantu kajeyo inshallah. Ha da ma, hadama, fi hi Ma fihima. Agikuwadde eno gyeyakugambye. Fihima. Aha. A bi hi, abihi, abihi. Iba, ibadihi, ibadihi. Tukomaawo inshallah. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.